Chaotic Entertainment. Yeah.
Oulidi. Bichi ma kati chikosa. Asichi ina kubuzibu. Ndo kujobu zibu debona. Kale. Njia kujianko buze nga kukula chobe la mche uvalonga jendi. Yes. Mm-hmm. Kati wongena. Bakule tele choku nyo? Nechoku, na sikati. Mwuruwe nso nga mbade nina kukale wonjaga lugenda mango koe. Mm. Kachijia kubacha alulala. Kale kukale kujia kumbuzago. Atuka bulungi. Nawe bende bulungi. Ozena ntambula wabwenye ku ntambula ozena ntambula. Eh nazi wabwe ya ndeseko. Kaboda. Yasho kula ya moto ka. Aka moto ka. Kasika wodi tujja chogera. Kale, nda kutera isi ochara kusimia kadi. Eh njaji liko. Kale nda kutera ko kwanza kadi ka pyambe ka boda ko. Hi. Here. Yes, sir. Ale ni saa kuita te sakaka. Ogenda kutumanyira pakati, ogenda kumanyira pakati. Otandika otyo kubanga bakubira simu, tokwata masimu, message ozilaba nozibikula, nozileka ku blue tick, otegeeza ki? Ani yakakokola? Era ani gwomanyira? Ale ni za simanyirwa. Ayagala okola akole, atayagala kola aleke. Sagala kummanyira guno omulimo tomanyi waje nagujja kugusanga wo gusanze guno omulimo sigwa nyoko sigwa kitaawo Commander Ruth ebisigadde binene na tubiyogere nitatange mujje mu nsonga ze ani bolowoza kedo kumera makukumikirize gago wo uliya boya galokole ale ntogenda kusimba manyonga bommanyira bwebo wetu yagala kola yogera muno nali okakubira sino yoko sina manya tenya hola ani yakaka nze tebanchunga sagala kunte ekako mimwaja mwejo nze sagala kunka kabwemba ngambye nti sagala mba sagala bwemba ngambye nti siri mu mbeera zikola kintu mba sijja kikola kino kyenkola nkozesa mbiri gwange okitegeere bwemba kugambye nti sijja sobola genda kola nze tebanchunga ate tebanka kakola kintu bwengama nti neddebeera nedda nja kola ebintu byamwe birabye nayo nabye mwagera sigenda kumenya teeka lya mwe nalimu Naye ekikwatagana n'okunchunga ekyo tekijja kusoboka. Nja kutambulirako, nja kugaadinga, egaali yo nja gibeerako. Naye nga njagadde nze ngaazi nga tebankase, nze tebankako ebyo. Kati Allen ky'oyagala okugamba nti nze Ruth tuyina kulinda gwe oyagala okola oba okolera. Bwe njagalira, saagala kunkaka nze, nze tebankaka. Ebyo bigambani? Mbigamba Commander Ruth, enamba yesembya 35. Mubi uli debi. Tubi uli debi, Commander. Tubi wadu. Kati no mugamba ki mutino lidenga simumala kuba badaye zo kunkozesa ekikyamu obensobi nintambula ne muvira nene munaye Ruth eno enasobi yo bino byonna guwa bitandika wemazeemu value ng'omuntu wemazeemu ekitiibwa kyo gwe kati buli nsonga gwagimala oba nsonga ki newe kaba kasonga katono nnyo gwe newe banene gwe bana bana ezo bali batandika twabagamba ti gwe boso wuko ntiko Tebaina yo boss mulala. Bibaba ina ebagala okwogera oba bibagala okwebuza bambuze. Naye simu yo tezikira. Buli omu nakukubira ona akulopera kino, ona akugamba kino, ona akugamba kiri nange byensobola okumala gwabimala. Fia abana gye bandi badde nayo nga bawulidde kulinya Ruth wajiba malamu. Kyovula tebakyakutya kati uyo ale ni adda akugamba yo nonsense.
Allen ekyayinza okutunula mu munye natandika okugamba ebyo. Auna yaka jajo juzi ngatandika okugamba yo nonsense. Kale nza mu ngambe. Tewali buzibu naye gwe never. Gwe ino okubanga oyina standard gy'oliko. Nga n'okutuukirira bakyewu bakyagala nnyo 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 okuba nga bakutuukako. Kuba ye level gy'oliko. Naye kati gwe mwennyini okyemazeemu. Basobola okwaccessinga nga bwe baagala. Kati wuuyo bakuddamu nga bwe baagala. Tunuliranga ewaka. Taata abeerawo ne maama. Maama yasinga okwerega n'abaana ne yeerega n'akuba n'akuba ono n'aboggola ng'abaana bamumanyira. Taata lwavuddeyo okkuba akuba na mugaso. Ng'omwana tasobola kuddamu kintu kyekimu. Kati gwe taata mu mbeera eno. Olina okuba nga lw'otuuse okuvaayo ng'abaana bakifiiringa nti ovuddeyo Ruth wuuyo. Ng'erinnya baliwulira ne batya. Ne bakuwulirako ne batya. Nga mu ssomero nga headmaster wakuyita mu office. Oh, gamba lubazi. Kati ye gwe. Leka yo respect ekusigaleko. Ebusongo obutono bundekere. Nange mwennyini kati sikyalina kitiibwa gye bali. Kuba bakimanyi it is very easy okusinkana boss. Kaate nze baŋŋambe ki? Suzi. Nyinza okuba nga nakoze mistake. Thank you. Naye nadde siyinza kugumiikiriza muwala oyo nyanukwa gy'adde akwanukula ku ssimu. Nga njagala mwesisinkanire mutunuulira ntunuulira. Naye nkubuulira ebigambo bino. Wofuna chance etulako n'omuwala oyo okwogera naye. Mugambe taddala mukunda. Ate mugambe yeetereze. Bwe muyimuke tugende. Naye ensonga z'enkugambye zirowoozeeko. Hano? Kale sebo naawe gyebaleko. Sinaba kumulabako wano. Sinnamulabako tannaba kujjako wano olwaleero. Amawulire nja kukuwa nga mulabyeko naye kati mbadde sinnamulabako. Tannaba kujjako wano olwaleero. Iye seba. Nja kuba nkukubira, nja kuba nkugamba nga ze. Kale seba. Njagala ng'ambe nti era gwe byompitidde birala si bye bimu n'oli mukamawo byava okuŋŋamba. Mbadde nyambuse nga ntuuse yiri eri waggulu. Kansuubire nti neero ogenda kuŋŋamba birala. Agundi kakano oyogere nange. Anti nze kasita nkulaalikiddewo. Kakati ekiriwo mukamawo si musanyufu naawe. Munyiivu nnyo olw'engeri gy'oyogera naye era agambye. Kaddamu okusinkana ng'okyayogera naye mu ttooni y'emu. Ebintu bigenda kutambula nga yebutya. Oyo mugambe tammanyiira. Namaze dda okumugamba naye. Naye bwe kiba kisoboka muddira omugambe nti oli yagambye nti tomumanyiira, tayagala kumumanyiira. Nze saagala ebyo bintu byakunkyunga. Bye mucungo oli ne mucungo ono ne mbateeka emimwa. Ne mubakako okukola kino eno nakiri nze tebankaka. Bwe mba ŋŋambye nti sigenda kukola kintu mba sigenda kikola. Bwe mba nkedde ku makya nga mpulira nga ŋŋambye nti no, nayange ebeera no bwe ŋŋaana mba ŋŋaanye. Si mweba kuluusanya. Ssebo nze mutandike okuba, mwagala kunkola muti. Mutandika okumpa omusajja ono mumpooli mbeere n'abasajja bammwe bonna bonna nkaddiwe bwe nkaddiwa mu abakaddiwa omubiri gwange gwe gukaddiwa ssebo nga mmwe mutudde eno muli kakeeka temuyina yadde obuzibu fe mutulese nedda mukwano nze bwe ŋŋamba nti muudu muudu ebeera muudu kati bwe nkugamba nti kintu sijja kukikola oba mukola mutya oba mukola mutya ate era njagala okukutegeeza nze njagala ssente tosaba kunsinga kwagala ssente nkusinga okwagala ssente n'oyo mukamawo musingira ddala okwagala ssente kati nja zikola nga nzaagadde temundeeta kaka kajanja kamwa. Baba ono twamwefunira. Fanta ono mukubi dajja jangu nsange mucupa. Ako opise.
umoro yokozi ya jadi uyu mukozi birungi birungi ali munaku ali mu mwezi gumu gwakaita kenda kubiri mwezi gumu nina kubiri nayo umoro yo simutegera kumushi ya jawano ngaina kasimu kakatochi kati ya smartphone Sara Guafuna. Tegum saw a Sagula smartphone in Serachino. Sivigata, Charlie, Ne Charlie Sivigata. It's too fetchy. Nay, I can see you. Aunt Way, a Jim, why young Abba? Annie? Auntie, where are you down? Where will we, a Jim syndicate? Do I share the Jimuanga Tanaba with John? What's our Jimuama with John? Ateneyo nsonga. Mbwata ati mwama za kujawa. Awalwe nsonga. Kati awo. Enyamba la ye ndabi kanabulichi mchari si chari. Talabi kanga mkozi. Siti ya chukuru na ene mbe ilaze. Buwa mtu nilabu oti walwe vitagata bulunji. Zichuose. Mtansu umweke ngila. Umweke ngide ako. Simutake ya tango musaga maso. Umugata sibi mbina ni mkata. Ok. Kale. Kati. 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 I can't. Bera mwangu jendi nange nkubere mwangu njagala mazima mwina nkola gana kina we gayi naye madam Suzi nawe yagadde bwagazi kuyomba obo yagadde bwagazi kunta ako kintu kyesimanyi nze noyo omusajja tewaliwo kiriwo tewali kiriwa tekiri bawo tewali kiriwo era olishuwa tewali kiriwo sono subira nti nze ndi mulalo kubera ngambi kubuza lwaki mbantu bonna gwali wano nabijja mu banga ne lwaki mwera bira mangu kiki ekibaliko bawala mwe Kale gwe nkutunulira ne nkusasira. Wera bide mangu nnyo ebisuubizo bye watusuubiza waneno. Ebintu bye watandika nabyo ng'otusuubiza waneno. Laba gye tukujja kati onyiridde. Ovuddemu omuwala nti n'abasajja basobola okukukwana. Nawe n'owulira nti ye kati ndi muwala. Kati essaawa zino olaba ng'okugenda n'omusajja temutandika okubeera nga mweyagalira mu nkukutunga kibiina tekimanyi kye kisinga. Olw'okuba nti yakusuubiza emikolo yakusuubiza okuwasa owulira tokyayagala kumanya. Owulira nga ssente z'obadde okola waneno ntono nnyo. Njagala okusuubiza nnabino togenda bifu namu. Mbeerera mwangu mbulira amazima. Ebintu bino bitambule bulungi. Ene madam Suzo yagadde bagazi bigambo okuvuga. Oyagadde bagazi bigambo okutwala. Nze sina kyemmanyi n'oyo omusajja olunaku lwomwasemba okumumpa lwe nasemba omulaba. Sirina kyemmanyi ne bakwata guno omukono gwange n'ogutema. Sirina kyemmanyi lwaki mba mukkiriza ebigambo. Omuntu avudde buvi mu bbanga najja n'agamba ekigambo lwaki tajjawo nannumiriza tinabyogedde. Tewali kiriwo. Sirina famire, sirina mwana, sirina musajja nti gwe ngendo labira. Nerabira nga nze omuntu. Siri musiru. Gega amazima gagasembayo. Sirina kyemmanyi. Toyina kyomanyi. Ndesigala kwogera bye simanyi. Wandika no. Ekikopo kyange kirabika wali wakikozesa. Ataani, kikozesa bw'omu ekikopo kyo. Tewali mulala akikwata. Togere mukatono, togere mukatono, togere mukatono. Sulobi. Togere mukatono. Nva wa anko. Anka agamba takutegeera. Tantegeera nti. Anka akwekengera kati. Ataneekengerako ki?
agamba nti nno omwana ono simukola ki simutegeera ntya nti nno olina engeri gy'okyuseemu onyirira ennaku zino onyirira esimu okwata ya bbeeyi nti nno obulamu bwakyuse wakakola wano omwezi gumu naye olinga akozeewo emyezi ekkumi omusala gwakuwa tegukusobozesa kubanga olibwa otyo nti nno embeera eyo nina okwekengera nina okutambulizaako amaaso nze ngenda gakutambulizaako sikuyinako buzibu naye olina okwetunulamu okulaba lwaki mukama wange akwekengera tanansi siyina byenyirira najja nfaanana bwe nti engoye ze nalina zezina era zenyamba kati ate simu esimu yo yiino ati kati yagamba nti nokwata esimu ya bbeeyi esimu ya bbeeyi tanansi saakugamba esimu gye yava byonna nange ngezezaako bimunyonyola ne mugamba nti nooli esimu eyo gye yagijja anti we yagimuweereza okuvaawa naye yagimpa era tanansi nakubuulira esimu gye yava ati ze gezezaako bimunyonyola naye nga yagamba waawe yamuwa esimu nanyirira ye kyagamba tanansi najja nfaanana bwe nti nze bwe ntunuddemu mu nsonga yinange sigirange munnyamakulu naye kino njagala nkikutegeeze kitwale kuva gye ndi tanansi nze tanansi obulamu bwange bonna bonna ndi mwavu obulamu bwange bonna bonna enzize nkolera bagagga so mmanye neeyisa y'abagagga omugagga yenna ku nsi oba waawa oba waawa tayagala kulaba mukozi we ng'ali muki ng'ali bulungi bw'alaba omukozi we nga progressinzeemu nga amulunguseemu ng'alaba nti nno afunye kasente aba alowooza nti nno akwata muzize oba amulyamu lukwe ekyo kitwale kuva gye ndi anka aba ali kati nga nkwata muzize nga nzisanga nindazaamu soyinza kusanga sente kukwata muzize wakuba soyina gyozisanga naye oyinza okuba nga omunyamulukwe okigede yabalowooza ebintu bingi ate kirala abamu tebaagalira naddala kulaba muntu yenna yenna avuddemu nga mukozi baagala kukozesa banaku okigedde naye nze nkubulya kino olina okwegendereza mweyo ensonga kyova olaba abakozi abasinga abagezi abakulaakulanye ku nsi kye bakola kimu bw'alafunayo ku nsimbi ng'asobola okwekolerako akantu ebbali akakola n'azimba ennyumba n'agula emmotoka n'agula amataka naye nga mukama we takola ki tamanyi ye n'ajja n'amukuba nnaku n'amugamba ndi munaku ebeera n'otambulya mweyo mbeera nga talaga naye bw'olaga ensi eba egenda kukulima n'omulimu guba gugenda kulima kuba bagenda kukulimirira paka woguvaako wadde talina bwagoba anka awo aba alimbyemu anka agambe kimu mpozi nyiridda neegombi nyinza okuba nga munyiriridde nga neegombi Tanansi ate Tanansi ogenze bugenzi